Yes, cool project media tuba tuyingidewo okubanga ate tukuwa update eziba za kagwawo. Esawa zino amawulire Kyaddaakyi bamaze ne baga confirminga omukulu Gen Elly Tumwine amaze nafa. Era nga bwe twagamba nti embeera eno oluusi ebeerawo naye ngaate oluusi tekiba kyangu bantu kuvaayo kugirangirira. Kintu kino kize kibeerawo enfunda eziwera ku bantu bangi. Naye nga Finger Project Media tuba ne sources entuufu okubanga ate tukuwa amawulire era mu mbeera eyo Kyaddaakyi bamaze ne balangirira ky'omukulu Gen Elly Tumwine afudde. Tugenda kuba tukuwa updates endala naye ffenna tumanyi story eno zizenji bagamba yonna gyevudde omukulu adde ku life support machine embeera tebadde nnungi. Wali mu ggwanga erya Nairobi ku Aga Khan Hospital nga bagezaako okulwana okusobola okubanga ate bazza obulamu we famire era nevaayo ne complaininga ku ky'okumubika naye ng'ate ekituufu bo baali bakimanyi bajje n'ab'enjawulo ne bavaayo ne bagamba social media kyekoze eky'okubika Gen nga tannafa si kituufu naye ffe wano tuba tukuwa live updates tukuwa n'amawulire amatuufu. Ensonga eno twagigoberera era tukyagendera ddala mu maaso nayo naye ng'agakagwawo goga konfirminze nti omukulu Gen Elly Tumwine afudde. Ku Project Media likinga, commentinga era subscribinga.